katuyingidde obuyinza anti nze bwenti kati tuyingidde mu buyinza tuyingiridde ddala mu buyinza era saawa zino buli muntu yenna yenna alowooza nti bosi kalira gyakitwala bosi kolimba kati tuli mu buyinza akasajja kakubye Uganda yonna ndabye abantu ndabye okuziira ndabye laavu NRM esanze obuzibu JM esanze obuzibu FDC esanze obuzibu Besigye waganya okugenda lyo kubeerawo nga wuuli naye olabye obuzibu taata oli kitange Besigye go one training ekintu kino olabye omwana Besigye olabye omwana Besigye olabye omwana Besigye Bobi Wine atuganya okuspreadinga hate fera tuli bana Uganda kati tugenda sindika Bobi Wine abenenga people power bera kati njagala buli muntu abenenga sindika kintu kimu kyokka people power sindika busindisi people power yokka okuddamu okuwulira omuntu ajeje mambo ate waliyo ekirala ekyo kyendabyeko nange history gwendabye nyiza nti okwebuza amagezi record people power nga bulijjo Besigye ojja kunsonyiwa mukko nina nakyabavubuka kati nze bwintyo bwensobyanga neetunda bantu bamanyulo ate kati nange ndabye amazima leero abantu bandaza amazima kati ekituufu kiri ku people power era we bwensibidde olukala ekituufu kiri ku people power sharinga video gamba abantu bonna bagamba Bobi Wine nti totagenda kufuna abantu bebyo byosanze wedda mutiisatiisa abantu poliisi njirabirire badde yagonje bakye badde mulina okumanya okukola kati mugenda kula tugenda okuyingira State House nga tusonga busonzi tu people power nga tusonga busonzi tu people power nga tusonga busonzi kagenda badjotoka ate okuddamu okulaba omuntu wa movement ku Facebook waliwo bana bavubukavubuka simanyi baani buvubukavubuka buvuddeyo mu nsisimbuka bujubisa bu enyali okuddamu okulaba omuntu ajubisa enyali kubaza embeera wano ku ground nerero wenda byamaanyi agali wansi awo ntegedde nti Bobi Wine kakino ekintu yakikuba era kasagala kuddamu muntu kubatayisaamu Bobi Wine maa okuyisaamu Bobi Wine olunuo ogenda kubisana nange kati people power gyenkubire navudde mu FDC officially nvudde mu FDC people power kati nvudde mu FDC kati nvudde mu gundi kati ndi FDC tenga nze liitinga yaki ndi FDC mbabaza badde anteekamu ssente kati mbiganye mbisimanyi mpagire jema naye ngezo okukiraba jema kiringa ekikuusa nekyebiri ekya movement sajja akubye ekivulu agenze n'ayimba n'endaba Babi n'ayamba n'asooka amuyimba kali akayimba kaakalavu Babi n'asituka badde ndaba akakazi akagenda mu State House nga ndabako Obama ne ngamba Jesus Christ mbabaza alaba kati nno ne muwala wa mbabazi wedda kwali ono gwe bawasa lwafuso somanyi lwamafusa yampereza akasente luli kwa akasente nakasise munansonyiwa nze nina ebizibu akasente mbabazi nakasise munansonyiwa oteekawo ekibiina nti no wagira simanyi jema ne jema gw'omata oluga sikutegeera kati nange muna akasente nakasente n'ebizibu wano wembeera these are my people they know penge ono omusajja 8 years mbadde enwanisa freedom Bobi Wine mukwano gwange kyabadde akimanyi naye yaŋŋambye ekyo kimu sente tuziire tulekola ki tetundamu gyembaddeko eprogramu gyembaddeko ennaku zino era mbadde ndya buli ssente nga sagala kutunda omwoyo nkyagulina ndiwa people power wadde ssente era obanazeeta nja ziteeka mu nsawo awo entambulira lwaki ziteeka mu nsawo zaffe zamwi wa musolo adagatono bw'oba olina ddiiro ey'okuleeta ng'ompa ssente nja gisooka nzisike then nzirewa waliwo endya people power yaki kati njagala just abayambu nasinga wabeewo bubizi just muntu agamba nti kati people power nakyayiza okwogera kiki oyinza okwogera ffe tuli mu buyinza kati Bobi Wine already kati nkulabanga wiina ndabye Eddie Kenzo andero critic intandisi ndabye Eddie Kenzo ekivulu asinza okutiisa wadde Eddie Kenzo musuuza you a star your performance has been bloody nakitegedde nade nakola post kwa kyamagambe mwegendereze Eddie Musuuza kwa nakulabe ku mwasuze mu kyango wa speech nade ngina gamba abantu mwegendereze Eddie Musuuza nakulabe nga bakuyisawo mu bantu Eddie Kenzo ngamba problem has come Eddie Kenzo okubye ennyimba zo zibadde munani so but it has been very very entertaining Bobi Wine agenze nakyusa ebyambo najanga ayingirenga ennyuza ayambadde nga bamilitary abalwera abakubi ba bandi najanga ambadde yero bannanga ayambadde kawaii bannanga kibadde blood ennyo kuliko eyo bangambi wedda banimba bagenda bagenda kufa bakoze plan mumutiisetiisa abantu nenange wedda nnize nga nsaba mukama wedda era nkutte sapule wabeera mu Uganda aleme kufa wedda nsaba nsagala mu Uganda yenna aleme kufa bino byedda bimbagamba olwaleero so sente zazisadde mu nsawo naye mwebale nnyo okuba ntiri muntu afudde mu kuliko eyo lissanyu lyange nga muli balamu kati mu State House yonna ejugumireti ejo bagamba akasajja lwe gitumanyi twakasindikira ababaka kati statement State House ejugumireti nze ndiwa people power kati sikyali FDC sagala bintu bya kisiru Eddie Kenzo you a star Eddie Kenzo today nkulabe you a star Eddie Kenzo you the star era kati gusawo muyimbi gwe single tendeza Eddie Kenzo performance ya Eddie Kenzo ne Spice Diana
Eddie Kenzo oli star leero wenkutegedde oli star nze bwentyo bebe kulukubidde ku simu ogigyeko tujja kwogeredda mu kamooli tuli ba Luganda gwe wa mentally ngeze ensonga tujja kuzijjawo ez'obufuzi taata nkukubire kasimu kakwate twogere Eddie Kenzo today hats off ka performance ko mwana kasajja guli patriotic wedda totyango simu limeddeku respect brother Spice Dana boyimbe badde ne Junior to abantu Junior na mwagala nnyo ne mwerabira people power nga yamanyi nnyo King Saha that me telling kati okulaba omuntu enagera ku people power nategedde nabale inakola posting bagambe bana abasajja beerimba ate obuzibu mugenzo okusanga buli obuntu bumu Uganda yonna eweddeyo niraba akasajja akali mu ghetto bannageze nti dde n'okutya nange era ndaba abasajja bana balowooza nti basajja bayinza okukawangula kano ka Bobi Wine Zimbabwe mugenda kutandikirawo how are you going to challenge Bobi Wine mugenda kutandikirawo how are you going to challenge this man kuba tumuwagidde kuva nga akyali eri akyayimba paka tukyamuwagira temugenda tugula awo tuli ate mugenda tukola ki team people power ate mugenda tukola ki temusobola kutubaako kyemwogera kati muliyo mu State House musirise muliyo ewambabazi musirise amaanyi mugalabye temugenda kukula era kati nsaba Bobi Wine atoke bulungi wakati abulungi bamutwale wakati ina kimutuuse kuba kati alina plan kirabika nayo plan tejja kukola agamanyi gemulabya mukama ajja mususa agende gwake nabagambe dawe nabati mbigamba abantu bansikira message mbukimanyi bwati balonze bomu gamba abantu balonze bomu ekyo nekyo ekyo kwogera bomu muganda nge bomu oyo bigawo negere tenku yanje ngaze mbera account bonange ne musajja mungeze nenga sente zona zitadde dda mu nsawo munansonyiwa sente lwaki ndazitadde mu nsawo zaffe za mwiwa musolo zaffe za mwiwa musolo bannage mugende maaso nga muwagira Bobi Wine kyekyo kintu ekituufu kati ekiriwo tulemu ebintu by'okudda tutandika okusupiisa abantu kyalinga kyonna kimaze yes you understand kyonna kiwedde leero kyonna kikoze eki kyonna kiwedde kati ntandikwa tugenda kulwanika era kati ogundi ya bloggers Uganda Association tugenda kutuuza olukiiko okuddamu okulaba omuntu awagira political party wano mbuno agamba abantu mbu simanyi this mugenda kusanga obuzibu mugenda kusangira ddala obuzibu bw'amaanyi nnyo kati Bobi Wine asigaze omusajja ogwo wakati ye Museveni amumaze Bobi Wine osigaze omusajja okuba ye Museveni okoze eki Museveni omumaze waliwo omweka gw'olina okubeera ng'okola ki ng'omegga nkiddamu Bobi Wine olina kubeera ng'omegga omuntu ogwo kati nkulaba mu State House ogwo akyakuleme naye nga nkulaba mu State House ne Babi mulabye ng'azina ndabira ddala ali mu State House agamanyi genda bendabire ddala mu State House how can Lil Puzzle perform even nasoka love gyolaza abantu Lil Puzzle nena yayimba what everyone perform Jesus Christ zenchidde nokusa temuddamu kuntuma abasajja mmwe bungambe bubeyi abantu bajja kunkyayira ddala abantu bajja kunkyayira ddala abantu bajja kunkyayira ddala byebyo team people power. I'm gonna start smoke shisha. Are you coming? Vado. You're coming. Eller hur? Can I take this? No, I'm using this. Okay. Why don't you give me that one? The other one. This one. That one's free. You can take that one just full. Because I'm using this. Makes sense, huh? Okay. Oh, you're coming. I'm starting the shisha now. Yeah, you're coming. Yeah, perfect. Timu Bobi Wine tere kuzikiza kati. Kati obusungu bweyongedde n'okweyongera. Nzizeemu kubeera openga oli owedde obusungu kati bunnyingire okunyingirira abantu bange bali mu maziga bawanika obugundi. Timu people power kati teri kirala. Owedda seebasenga abatajja bangamba. Genda yolabe. Ningizayo kanyeze ningiza ku BBC tolofina ningiza ku BBS ningamba omusajja abantu bantaginga bone bantaginga ngamba pa90 babanga bassa abantu kuba bazigwe bagambe nti nno wagenda kubera okujagalalo langa boti obatise ningamba tebata abantu nga tebampadde bucholo ati wedda seba senga mbiri mu biro wozako nga abantu bantaginga olotaginga ningamba yiyi ati abantu bantagingira ki kati wedda omutima gungamba pa bomo ebaluse obali gwe bakubye essasi bannange bino bineyogeze byasaka bwambukanga mu abantu bakukuste tebindeetera obuzibu kati nengenda wedda ningiza nenga ndaba abantu basanyufu
ng'abantu beyagala abantu nga tebatya nengambe no gavumenti nesigalako zikati nayingadde n'okutya negere ddala okutya ntidde nnyo gisimola access wandabudde n'oŋŋamba muganda wange sente zizzeeyo ekyo nali bali nakikoledde oluli siddamu kwepankira ku Bobi Wine kati maze okulaba ago mangi maama nnyabo mbadde wali nembula okwekaza nga nteekawo komenti abantu nga bambojja abantu ne bambojja ne bavuma nze penge is watching and 16 others nendeko kapomi ne bagamba Ugandans. Please, it was just a prediction which was just paid, just a ransom money. Kola baddemu n'obuzibuzibu nenga nadde nakitegedde Bobi Wine asapo ne bavuma abasajja banvumidde wa Bobi ne banvuma nengamba n'omusajja gwe banvumira nze gwena musajja yakubaka kuyegeragana ne mu parliament tebamanyi nti penge just ekimwogeza ebyo abeera just anoonya kawogo nengamba owaayo omusajja bafumye ensi nengamba maama sajja yabuluza bannange siddamu kwogera ku Bobi Wine bannange yasinga era kati ngenda kugulawo kye bayita communal ngenda kugulawo tribunal bagita Bobi Wine special waliwo ngambi kati penge naye wali okimanyi nti wali ovudde ku naye sikimanyi naye nkirabiriiro nti akasajja amaanyi mangi enyalemu egenda kusanga obuzibu yinza obuzibu bwera bwe nomu weddala buli muntu wa NRM alaba tubaddeyo nefeka akawunti z'abasajja bonna ebusinga ze basinga okumpandikira nga bampereza obubaka nzirabyeyo owa NRM buli omu abaddeyo bonna mbalabye tubaddeyo mu bumu olira screenshot bazitukubye tetirikweka ffenna tubaddeyo ngamba mu aba NRM siri wa NRM niwe FDC ate gye nvuddemu gye mbwasi babazi yabadde amperega esinga mbu simanyi kola bwoti wanyo tulina ssente nnyingi naye nedda era naawe sigenda kuddayo wambabazi ngenda kusigala ku kituufu anga ba NRM n'abadde bansinga mu nsindiikiriza abajeeba bwedambula bufeeka akawunti bwamwe bwedambula bamulingiza abasajja bambojjeza nga ndabula wamu red akasugundi kona kabadde kakamulali kakona kanjude nezaake n'abo omulemba naye bamuleeta baneeto buli muntu abadde wali ate nga nabawooni nga nembagamba abasajja bano abajeema naye magambo yo Bobi Wine mumulabako omusajja asaaka problem, very big problem. Nabagamba that is a very big problem. Ate nze ndi sitaani wa internet kuba mummanyi sente zammwe era nazitutte nkiwedde nze ndi sitaani nze nayo nkamabeere ga sitaani era mwenna bampadde obusente bwammwe nti ngamba abantu nti ddedde zonna ziridde nkomyewo gyembeera nze nkugambira bwenkiira munnaye bakiganje nze nja kwetondera abantu bange gye bali nkugamba nkigezaako okugeza bwe kigaana bwentyo sente sigireka n'omulimu gwange siguleka kati bwetyo twe tuli ndi musajja waki wa people power olwaleero nvudde mu FDC ni wa people power abambadde obusente bamwe mwe mumanyi nze ni mwana wa sitaani tosagana maanyi g'abantu muganda gayinza okukuteeka wansi ndeka sente zammwe nazifunye naye munnange nange benjogera oluusi ndaba nga neerabisa mundeke temudda mu inbox yange temudda mu inbox yange mujja kunkyaya abantu Kasule Lumumba ogeze n'ompandikira mbu don't be threatened that's why audience asobola kujuza nambuli Kasule Lumumba why did you come in my inbox waki ogeze n'obiwandika ali ku wall what do you have been tubali tulaba babiri negoze mu inbox waki obiwandise Kasule Lumumba waki obiwandise Kasule Lumumba waki obiwandise Kasule waki obiwandikidde nze mbwa abantu benda ku Bobi Wine sibale bade basobola kujuza nambuli kaposi kali kenkoze ngenza okwetegereza nga atemba nebwe Rwanda wababde baganje segeza Bobi Wine afunya abantu bane nambuli yandijuze emirundi ebi so Kasule Lumumba sira basonga kyo badujja mu inbox yange kendo lenyoka ensigo one badagwame ujje mu inbox yange gwe wante nolunulire nkofu mbunga sanye mbunga beba fani bagenti abantu babadde batono okuba osubira mugena kumpa yo busende kiboyizo okumpa ku Kasule Lumumba endige no zedi wosajja wo opposition nolunulire mamba mbugendo gamba abantu mu opposition walubadde olaba kulabe kulaino gwa Bobi Wine odde olaba ku BBC tolofaya nawo badde ko fide W muntu aliko mulaba tamale mirundi obaddeko Anita obaddeko buli muntu abaddeko n'abachali bambabazi batumwine babaddeko bwenna wedda mulaba muliko nga mutidde kalizego badu yagala ze twala mawuli amabize twala mabibi nze sitani nze banesiga mama nazadda mu bantu nabetonde ne badde ensaga wano wembera people power kati tugenda kungula sente nazifunye dda Western Union akanamba nakajo MTC numbers baginsomedde nga sente weziri bana nabagulide doubles tuli mu winto tugenda kungula kitandikira the people power tuli ba people power mwenda tukulachi awe tuli
zabadde mu bukyayi ku posti zabadde mu bukyayi abasajja nabo wako password yange olumu nga mugenzo kwera simanyi zigundi za mwezo zishow zammwe nomuyingira mu password yange nabaguza just password bo ne baposting noguza just password bagambe just give us your password bo bapostinze ne babo password nga bangambye bagenda mu chabiteze ekawanda balebirire embizi bagenda simanyi aluwa bakole biki abo akasule lumumba bagenda simanyi tororo nimbagamba password balabera live simanyi balo omwana ne yabadde bebe kulu ya postinze simanyi bana babaleka mu nyumba bayise mwaka kakodio nga sinage mbawa password ya manyi munaye abantu bagenda kulaga kana bebe kulu ya postinze simanyi tikaina mama yakasula ngamba wa password ya ngamba wa password ya nagenza okulaba omuntu apostinze awatisa abantu musimanyi we mugendayo bo muzigenda kuba kubale ngamba yiyi kinate kizekita nene ngamba wenge je tubisinga bine bitu biberamu ebya position beramu afudde nenjireka nemba woni nga nemba gamba bitu mpostika ku Facebook yange bisi birungi ne baddamu ne bangamba katugenda posting endala nabadde ndiawo bapostinze bapostinga bitu bisategira naye lero ovudde eno video yange tedyaji postinze abantu abo sidira ddala mu bantu abo mbakoye temwina kituufu ensi yabachawa tabaina temunchaya abantu nze mama ndi omwagalo w'abanji lipenge bamuchaira ku bandi no agoberera ziri yonkofu sijja kudda mugoberera nkofu sijja mugoberera ezo nkofu siwogira banafu zempagira coding to numbers baby wine to the largest numbers kati ngena na numbers generate money numbers is wealth, it is power. Sigena kuddamu kuwagirira ddala kati nkofu zitayina numbers. Ndabi nambe badde wali busabala nga bali omulala ayinza okufuna numbers. Teri mulala ayina numbers, bobi wine ayina numbers. Politics is all about numbers. Nzirabi kitegeza ke kale ku ntika karasta. Tutandikira. Anze mpagira bayina numbers. Zo sente bannange munansonyo mikulu 12 zo nkyagenda maaso n'okuzirya. For your information nkyagenda maaso n'okuzirya kuze mutegere butegeze embeera sente nje zazisika bade batugamba ne bulonda dimayinja yimbe nagamba zo kale muzire ne kumulaki mwagale nyensi ya mukyendiko kati ze kulaga nti njagala nyensi yange konguzi bobi wine babi kwelo yambade kikuli kibade kimakalana kiringe kya makalena obadde omasa bonde bakula kibadde bulade kale nsomidde nyo bonna abadde bangambe nsimanyi muno kola boti yogera boti naganye vala magaze mu Facebook ne mbie postingira naganye nga ntegedde mune wofira yo omuntu bomu mundeke n'okundeka biyonze stani nange bangira nange stani bang tebusula kugula stani zina bagamba nze musajja akyuka ninga mbera ya budde olwensonga sikikola ndi wabandi bamuswavu no nze ngambe ensi yonna toyina kunesiga olwensonga olwobe nyinza okukola for my selfish personal gains ne binkulirirwa kati nze kuweereza guwanga nolwo byenkulanga byombi kola ku luwange awo tuyimiridde ate mugenda kunkola kiziba bita paying sitani wa internet mugenda kunkola ki yenze wewe Yere people power they say tenja kugumira kuba namaze myaka 8 nga siri na sente badde sibaweereza badde opposition badde funa sente mabeseji yaje wange tabasala sasa funa nakola kadeli bakadi kaima kali tagenda funa masanya mafuta ku petrol station ya beseji nagamba jaja agende wali egundi ewa petrol station za beseji wali wezirewa area jaja wange nagenda je ka kerosene beseji akamuga ne kuba imesimu ningoze operatives bagundi babo beseji bo naba agent bagamba gendo lenyo kensigo ninga mukubidde omudome myaka 8 jaja ntasona namu amafuta gatala wizana sana umpasi kunga mazenyizo kusiwa akalistiki neze nkofu sisha asolerera kubera nezo nkofu kali njagereda ku kituufu bano bobi wine bana bavuka abato ulira whisky wao masanya ya people baba biebyo alange na basi burasagala nyo kubimirya kunumba gaba ne mukulikeyo nyo mubale kuwesa mukolo kitibwa abali basuubira tesola chikola tukikoze history has been made awe tuli nzaside political party yagalo twesimba mu yonna kuba eri mu buzibu amanyi tugolesezza bobi wine kulika yo tata gwasinga mu kine ekintu lero nzikiriza I bow down tata ngenda kukera ku machera nkole video nga nsabe sala nga nkusabira ebisima kansubire tata ogenda tuuka bulungi sajja bali kulingirira mu makuba mbaye sajja bazibu nnyo bayinza okuwera but anything can happen at the same time yeah. Olwo ngambe byogera ndi mfudde wa Brian White. Ati wa Brian White wagira mota wano. Brian White agira mata wano. Brian White muteka mu video no Brian White alina kyakoze bino video tajigira. Ngamba nza badde bansasula badde mbabazi.
si Brian White namba ku Senate run sa Bobby Wine Barisa people power ngamba mbabazi Bobby Wine White mujambi ne ebintu bambi musajja watu yazi had enough tumuleke buchaye bunji njo ne yazi had enough bino tumuteka mu video tudya muna kumogira ku video bambi is a very respectful young man mumuleka akole bibye we wawo mulimu abantu Bobby Wine achigamine ku stage tetwe yawulamu ne tumuteka mu Brian White wano bambi zingambi mbabazi yabadde antuma sente yabadde naku zinampatikira sente mbali mbali nchikubira jema bebe tuli awe tulistani wa internet byebyo mwena mbagala nnyo all my fans yeah all it awe tuli history has been made tumukoze nabagamba dda nga muwakana kubeka za.com zestani nekaza nkubuli yali zini muntu w'abantu ojja kuloza nekaza zinalizi je kosedeza omusoro bandi minister anti mali bapande kusendeza okulima lugudo nenzirya zendi muntu w'abantu I'm here for purpose. That is why abantu tebanyingi bamanyi penga ine ebigenderero abi ne musajja ali line bano goba lesi bamanyize mbera mu line ile mwekeze mu nabya abufuzi nalindideko ku sende ngira origine wala nalindi desende zanzizi oba ne senda w'abantu bamanyi pengi bamuntu babade nange myaka munenda bamanyize ni stand wa internet if I need a rise zoro kujja yakasende nenda nenzira banzira yo kwale beri genzino je sana wetuliyao zasidde lanto bilaba enyale muti mayi mwe namwe ndakati okubuli okubali mbali mawa amabina gabasiwa made mwanchi sokode kisoboka awe tulitumide abajema amabina gabasiwa tumide FDC kanokiza besi jama amabina gabasiwa people power kati yeriko amabina gabasiwa yamudangamo kumanyira Bobby Wine zimbagira Bobby Wine kwa basajja ne banankozesera bajja kunzita andi bakozesera bamalo kukwesera bakusole bamala kufaliyo ne bamalo gitta lugire ne bakukasisira akaza kubanze sijja kubalimba nzirewenga ne nkulira NRM erina okunzita NRM ebe ino okunzita ne wengamba ku machani ngina jikolera baizo jibbira konti akakasajja sikagala nnyo sente ne bambase ku nkomerera filimu mbanga atanso bamanyira nti banange baba bakunzita nange siri musiru I know NRM wanu they will assassinate me. I'm not an idiot. Bachimanye nkizo yokufuna omuntu yenna wa opposition is sent. Kati bakusembeza n'obeera bya negoloza n'otemisa kuje bakusiba ko ojera bidde bullet. They will assassinate me one day, that I know. Nange siri musiru ne sente za omuwo musule baba zirina nga bayina basubiro zireta. Wawa ya muntu enazi gaba njazifuna. Omuntu wa jema yenna nje kola ki? Abo basobola okutta buli muntu. Sejja bakolera nsinda gwe ngenda kolera people power. Awe tuli mukulike yo mwenna mubo obutambala kanyala buli comment yo natekeyo kigambo comment eka wakantu ka ready konna bwe bali lumumba ko oli olaba leja olaba manyiga people power comment teka ko obutima bwa agala bwe ni ndago obutima bwa ready kwamba de mwambadde ready lumumba alabi kwe yabadde ampadde deal eyo ni ngana yagudde butaka nange siri musiru nsaba mutekeko comment eyo mutekeko comment nga za ready obutima bwa ready agala bwe teka obutima bwa ready lumumba ko ali alaba lumumba ko oli ayino abasajja mwemba manyi ne mulinkozesa mulinzita misango nina mingi nnyo mwandeka ko file tinabogera ebyabiriga de munansembeza mutya your plan is to assassinate me. I'm not an idiot. Buli olucha nenkuba sapule nenyweza sapule nensaba manyi mwagala kunzita aleze gwe mwanoonya ane mwizoto okungamba mukadinze mutuufu mulina pulani siri musiru munsembereza kasente mwagala kunsembereza kasente manyi penge wabera sente ayika amalusu ng'ekibe then munkwate mundago obutima bwa radio ine kintu kya radio teka Lumumba alabe uyo kwali alabe Lumumba kubuli twite jogera ku Justice Lumumba you watching I can take a screenshot go let's deal mulago obutima bwa omukazi ono munayawulire nga aswala Udawo mbuzi abuzandi ate NRM Lumumba gwani andetera dini za NRM sayi mbichi mzee yakutereza mzee yakut aterezani zego yanonya the plan is to assassinate me. I'm not stupid. Muchimanyi penga afuna senda kati mwiza n'okungamba jangu ke Uganda embere yatirira wefije tujja kukwata mwaga ndi kubutaika kumpereza sende nga nyingi nyo mugamenti ya mwizintu money laundering mubawo obutima
I know all these things. I know your plans. If you thought it's not money laundering, mala kunte kama ndiri mukatusika na agent watu chokole boti ne boti azisika ne muntege njaga, I know it will be assassinations zibingendo kufambi manyi. Ira videos zinojala mu saving. Bwemba mwina seze mwagala okumpa nja kuzifuna na jemba bulira. Mwagala kunte kakakodyo ka money laundering, mala kunte ganjaga, mala kunte gambo nywedde mu olukwensi, mala kunte ganti ndi muyekera. Kuba mwanonya dda ne mundeka ko ne esimanyi Interpol mbabiriga. Kati muiza choko ngama nti mmwe simanyi mbate you have seen munda byemu interest. You want to assassinate people za mulima siru. Lumumba, you want to assassinate me gwale sediru. And I want this video people to tag Lumumba. You say Lumumba is responsible. Lumumba yakwata diru mba assassinating. Lumumba yajja basoro kunjogereza ne Lumumba oyagala kunzita. I'm not stupid. You and me are not friends. No nkwatira ku said Lumumba, you want to kill me, that I know. Neto jja kunzita. Siri musiru Lumumba. I'm not stupid, Lumumba, you want to kill me. You want to kill me, Mpita musiru mzei, akutere akabega, all the cases will be dropped. Which case? No, the government was liable, was accountable. The government yatabliga njochida nam. Lwachi, tuine fuga bill, security mbi. Omuntu wafanga security badde dagaragaya, government is accountable. Nagamba lumugundi yajit. Ere wombuza yatabliga chidda mu government yatabliga olwensonga. Temwamu wabukumya yakulira. Mwamu mwaise ekiragiro tibagala kunzita. Kati mundaga nitanye Mpita, muzeyi beyond the form. Mwagala muli banyamu ensigo. Mwagala kunzita, mutekeko obugundi bwa red. Lumumba is there watching. Mwagala kunzita lesete nja kuzitu late mu magazete mujja kunzita. Muzeka tondajo kunzita. Zeni study nechusa. Mujja kumpa seza mugambe kule chini kera jogere chini. Bwe ntonze weni. Lumumba wants to kill me. Go let that deal no ngama mkola boti ne boti katogwegala ku nefulira. Let's meet in Copenhagen in Denmark. Why would you meet in Denmark? Tomanyi suye ni jembera. Why would I meet in Copenhagen Denmark? Kuchitegeza ndi mugenda Copenhagen Denmark kuchitegeza. Bobo inabe wazene be munsawo. Osuro kunsanga mu ensi ya Denmark kwate bera Sweden. No gama bonzene nja. Gawo nyini kaba kagwa mu ngontwala Uganda. Mpita musiru. I could not meet you. Abeli ya chabade wajja mu Norway. Let's meet in Nze ugobita musiru. Think my mom producer Nidia. Nze penge sitani. Mbungende Norway. Chirungi bakuvumira nayo. Nze ngende Norway kusisinka. Gwe. Basi ndika batume mu ntwale mu mpanuli. Nze sitani. Wame naona kasete nja kukola neze windi sina jendaga people power boba ni wali kasete ngoli watu political party ndara munanga katuli ba people power people power people power oh mama people power people power oh mama people power ate ko litapenge gwe Lumumba jaka kasate abantu banyivu internet sajo nyo mujeko myaka 8 nwanilira demezi na chitaliko before even any blogger could do this. Zinagira kabali bachira banga chachi sibagambe ono mana yogedde ebintu ebiri ku internet nezi nziyo ebimbo kamunana zembi ogira the same thing Zimbabwe wine is saying ne badde embi ogira frankly mu video mwazi sharinga muzirina ne bagamba bagenda kumutanzi zembi ogira where are you today myaka munana zizembi ogamba mwizo kunjuza people power mama people power come and kill me bakuli bali come and kill me Lumumba wagamba ne lukiro wa kids kama ni kiru minguka kasajango nziti ujaka kaso muliro jango nziti neka kasazo nako omuntu wa enyale mu wanzito oba wa jemo wa wefu this omuntu na walimpange lugundo loku abana babe bali vumira nako buli kumacha ndiba ne basoleza na banda deo na abana babe moja kuvurumu moja kutokoto omuliro mabina mpaka obuli fana nzi webuzi wachijja wangu bamwitanga salo mpasi bero mama Balago mutima bawali Lumumba kwali balago mutima bawali tegina kunkola kiri Lumumba ngine what are you going to do me Lumumba what are you going to do me you Semmanda walwana ni watu msaji bwana yankubira simu bwana padiru ye moyo gayi bamuyitanika gaya ko bakayitaka Semeon Subuga mwenamba manyi group ya mwe baba wagondi Mwena omwimbi go mwayitamu n'omwimbi yakuba yali ya mentalinga yagamba I cannot set up my own lesson nadde bali manyi bingi nsobola okubibagamba ne mugira amaziga so mbabe mwogera nange munkubira amasimu namuloza ne musiru mwagamba menta wange antwale ku Kivule Boston bankwatire this is why abantu abamu mbagala nte mumanyi wakimbagala menta agamba naye bannange mvubuka yogera bwogezi ntarebo. You try to trick my mentor ampite ku show mumpalule. Mlebe nambi ogeza bunaku. Demusola kumpalula. This is why when I'm anti that is my general yabera general respect bebe cool.
awagira political party nebe bali mumugamba yabigaana. That is the only person eyangamba mwana wange weberere wetereze abasajja bakuli bubi mulina file nga 150 buli ka video ke nalinkoze mukalina kali ku CPS buli ka video ke nalinkoze mukalina ku CPS kati mutalinko to kungamba nti mwe mulina